Osumba kubanu wange, wansanga, nojagala, etukola gana, etukola ebintu bingi. Naye okwawukana kwaffe kyaleeta obuzibu mu ggwanga, ekisasamaza kubanga twasowagana ne tuwanyisiganya ebigambo bingi. Ne tutandika okwewaanyisa ekintu omulabe kyennyini kye yali anoonya. Era nga bwe nalina okusaba, n'ekisaba kitudde kutukwatagane. Twetondere ng'eggwanga, kuba ebintu bye twakola byakosa emitima gy'abantu mingi. Okusookera ddala ku nze kennyini nga mwakwogera. Byamenyamenya mentally, naye bwe nga sikyategeera nga ngenda kukwatalo kubanga nze nayawukana n'eggwanga wange. Ekintu ekimu ekiswere eggwanga. Mbadde nsaba nga nfukamidde ku mabembe gange Osumba. Nze naawe essaawa eno neetonda eri eggwanga Uganda. Nsanyusa okuba nga nziramu okuba nga nkulabako gwe munange naye najo sinzira okuba nga ndaba olunaku lwaleero omukyala amanyiddwa nga Maggie Kayima ono abasinga bamanyi nga nabbi omukazi ngero ono tujjukira bulungi nti yaliko mu mukwano n'omukulu amanyiddwa nga Pastor Yega Abizaayo omugenzi kati we twogerera bino omukyala ono olunaku lwaleero bw'abadde ayitiddeko ku kyati y'omukulu ono esangibwa Kawala avuddeyo n'abeera nga yeetonda eri omwami ono wadde nga yamaze okuba nga ava mu bulamu bw'ensi eno n'okuba nga yeetondera Bannayuganda olw'ebyo byonna byonna ebyatuukawo. Tujjukira bulungi nti omukyala ono bwe baayawukana neyiga yayogera ebigambo bingi nnyo ebyasasamaza eggwanga era nga y'omu ku bantu abasinga okuba nga bavaayo okuba nga baatula health status y'omukulu ono nti alabika ayina akawuka. Omukyala ono ebigambo bino olunaku lwaleero avuddeyo n'abeera nga abyenenyeza era n'abeera nga asaba abagoberezi b'ekkanisa eno eya Revival Christian Church esangibwa Kawala okuba nga bamusonyiwa n'abantu bonna bonna Bannayuganda abaali baagala Omusumba Augustine Yega ne famire ye yonna n'abantu b'omukyala ono okuba nga bamusonyiwa kubanga ekintu kino kyakosa enjuyi zombi era n'ategeeza nti bwe yali ng'omugenzi tannafa olwedde baali bamaze okuba nga bakkaanya era nga baali babuzaayo siteepu emu yakuba nga bajja maaso g'eggwanga lyo n'okuba nga babategeeza nti bamaze okuba nga beesonyiwa era nga bakwatagana. Kansooke nkuwe embeera nga bwebadde ku Church ya Revival e Kawala naawe osobole okuba nga ate obyerabirako. Producing or even a new cousin, I never stop.
Bwana Aina Charles Omwami oyo waliko Fred Nalunga Bwana yaye kuwa netuyimba oluyimba lwannange obukazi olwafuuka ekizibu ey'eggwanga Uganda. Twasoma ne tuyimba nga lugamba nti mu kibuga ky'ekawano naliseeyo nange omukazi abantu ne balaba nga tulinga abakubira kyakye nakalango naye nga bwali creati n'agamba tugende tulukyuse nti mu ggwanga lya Uganda tugasiye boundaries tulebe kibuga nti kibuga ky'ekawala. So that's why it pastor in the way to a ggwanga lya Uganda na ye yakowinga international kubanga buli wamu wonna mu nsi zonna tewali atamanyi pastor igawe isaayo echurch tebera yakubirengalizamu tukoze ebintu bingi naye naye kyensinga omumanyako mukwano gwange ayagala nyo music obulamu bwe music abantu be nayogeddeko nabo abasinga babadde ku lusegere bagambye yafudde ne gitaayi mitwetwe ekyo kiina message kyekitegeeza ayagala nyo misiyano manyize sirimunye wamwenge sigenda mu bbaala music bwe bulamu bwange. So kati ebbanga lye namala ne pasita yatukoze ebintu twakola ebintu bingi naye era kyensinga omusiima ku kyensirifa seyabidde yannabamu trust ngakyali tinejja ebiseera ebyo nalina emyaka 19 naye nandabamu trust nandabamu obuvumu nandabamu omukono ogulagula abantu nandabanga sinaana kukyerabamu nagamba mangi kino osobola okukikola katonda alina abantu beyateeka mikono gyo njagala oyimirire ne kugamba nga sirisobola nagamba nze ngenda kuyimirira naawe pasita nga ye yanzimba okufuuka kyonna kye nafuuka mu ggwanga ekyo kifasi kyerabidde so kaakati mbadde nina ekintu kyenjagala okuyisa ey'eggwanga ngenda brefa kinjagala kutuuka ku nsonga nenjagala oyisaawo ekomisinga songa ekintu kyenjagala oyisaawo nakomawo mawulira bwebbanga lye namala naye n'obuzibu bwe twafuna naye nabo bwasasamasa n'eggwanga kubanga twali twakwatagana nnyo twakola ebintu bingi nnyo omwali revival band omwali ABS television watwakitandikira kalaptop nga nsenjekayoebyobyebyensibiki byonna nendowooza eyo nemuwulire ligamba ooli mu kulaba kyetukola essomero baliza knowledge center high school era netuliteeka wano ku kizimbe so kaakati twafuna obuzibu bungi olw'ensonga nti eggwanga lyali lyatumanyiire okubanga tukolera wamu mu kulya ow'emyoyo ne kukusanyusa abantu mu music alina okugatta abantu mu love. So bwe nakomawo ebizibu ebyo byonna bimaze okulwawo ne mugamba abadde nsaba twogereza kenyini nensukula nensiga ne mugamba bukyangamba wano ntambudde mbise mu bantu abasinga obungi nemereddwa okusanga omuntu akufaanana ne mugamba abadde nkusaba ne mugamba ebintu bingi byetukoze nga tuli fenna wamusumba maze kuva mu kifo kino nentegeera nti ebintu bino bibadde biruma eggwanga banayi kyenjagala mbategeeze kasi tuolaba empaana nga nyingi ng'abantu bakusomamu ebyo bagamba oyo osomanya mufere ng'omanya oli ku kituufu era kwe kasi tuolaba nga it is too much just continue n'olugendo olwo nga bwogenda kubanga ebisinga byo byagala kujja ku mulamwa ebyo nemulaba abasituse abagezaako okumusa wansi yadde takyasobola kwerwanako mumanye nti kati okufa kwe kuyina bwe kugenda okugolokosa bero bavumira ekizibu mu ggwanga Uganda so kati namusaba ne mugamba musumba mbadde nsaba tuddemu tukwatagane ekintu kino tukitwale maaso kuba kikuse ekizibu ery'eggwanga era tulina ebintu byetwateesa nti byendagala okusaba mpiseewo essaawa eno nandira okumaviivi gange abategeera mubiyungeko musumba mukwano gwange wa
sanga, no jagala, en tu colagana, en tu colegio, na yo puedo cana por fe. Chale, yo sigo un guanga, en tu sasamasa, guanga tua, so guanga de tua, si gane el gambo inki, en tu sanico, huevo, amistad, en chico, una vez en que dije, ya no, ya. El amo de marina, usaba, ni usaba, si le gusta, la ley. Tuwetonde lenye kuwanga. Kwewe tuye tuwa kula. Bia kuse kutima jia wa ntumiji. Okusopi la jala kumse kenjini kwa mwagugina. Bia kenyamenya. Mentali. Nema kwa sija tegera na mwina kukua daru. Kuwanga jenda ya ukane kwa mwani. Echimechimu kechiswele kuwanga. Mbate nisabanga mfuka bide kumabibiga ni msumba. Nzenawe esaweno. Neto onda. Elie kuwanga. Uganda. Yeah.
Kasera obirenga ate ojja ekiruye ekyo kyobadde nakyo ku mutima kubanga nga bwategeezezza nti n'omugenzi agenza okufa ng'olwedde yamusonyiwa dda kati ate gwe atali mu ntalo zaabwe oba olina buyinza kyokuba ng'osigala obanyigidde endowooza kiba kituufu naawe n'obeera nga omusonyiwa ne mubeera ate nga mwongerayo emirimu gy'ekkanisa n'ebintu ebirala omugenzi by'alese ku nsi okulaba nga byeyongera amaaso n'okuba nga bikula so si kubeera nga bigwa okuba nga bisaanirawo ddala kubanga tukimanyi bulungi nti singa omuntu ye naye naafawulanga waliwo endooliito mu bantu abasigadde mu bintu bye ebiseera ebisinga ebintu ebyo oba bizinensi oba ti byonna byonna tebitera kuba nga biwangaala era nga eno yentanda buli muntu obedda gy'asiirira omusumba amanyiddwa nga Andrew Jengo buli eyazze okuba nga akuba eriiso evvanyuma ku mugenzi Augustine Gabizaayo obedda yentanda gy'amusibirira okubanga ayongerako etafaali ku bintu bya kitaawe kubanga yafunye omukisa nti bino abisikidde busikizi wabula ate ye kitaawe yabizimba kuva wansi so yandibadde nga abikwata bulungi so mu mbeera bwe tusigenda kubanga wano nsuka omukwano gwange ngenda kubanga nsaba nkusibulire wano tukwataganaako omulundi ogudako dambale gemanya gange muno gwe mukutu gw'oliko mbaagala nnyo mwerawo